obulwaire obugema ku mutima kobanga puleesa omutima gwena okwesiba abakugubakoba nti buli kweyongeranga mu bantu awazira kutayiza bato n'bakulu ababa mu bibuga kababa ab'omu byalo ng'omuwendo ogw'abalwaire n'abafa gwe waliikiririza byanswiso wabulanga n'abandi ebyokwekebeza tebabifiireeku nolunaku ensi yonna tukumwana wamu okujaguza n'okujjukiza abantu bonna mu nsi yaffe nti obulwadde bw'omutima bweyongera era buungi nti obulwadde bwomutima buta abantu bangi mu nsi yonna olwaleero buta abantu obukadde 18 buli mwaka dr omagino john akulya eidwalira eridanda ba emitima emulago the uganda ht instituti akoba ati 85k bl10 ebintu ebivaa kwendwaire ekika kino bisobola okwewalika kubanga okufuwa etasigala okulya obubi kyokka nga ba abantu bongeri wakubyetanira obulwadde bwomutima buva ku ngeri gyitweyisaamu ebintu ebyetulya ebintu ebyetukola okukola nokutakola execises iru n'emirimu ez'obulijo n'okulya ebintu ebitasaanidde obubonero omuntu kwayisiza okusinzira ku kuzuula nti obulwairo bw'omutima bumugemye bungi okusingarala mu baana wayire nga ni mu bantu abakulu bulimu obulwadde bw'omutima mu baana walaba omwana azaaliddwa naye tasobola kussa bulungi tateekako wait teyeyagala n'okukola ekintu ekitono ngaokuzaanya oba okuyonka obuyonsi kimukoya kitegeezoe mwana 4ki dir omagin wabula akoba nti were mu kiseera kino obusobozi buli we emulaga obw'eirwaliro ly'emitima okwidandaba awala n'okusimbuliza emitima mu baana n'abantu abakulu obwetaavu obw' okuzimba eidwaliro eritegerekeka bwamaani era nga mu kiseera kino obuwumbi obusoba mu 20 5n n'obuli kunoonyezebwa okuzimba eirwaliro lino okuzimba mwe no eddwaliro okutekamu hatu yamba emyaka eziddako nga makumi atano naye sente zifuluma buli mwaka sente zo zisingako nezo abantu bangi beyunira obwidandabi obwomunti maenda weeiwanga kubanga mu buyindi gye basasula obutitimbo obw'empiiya wabula abakulu bano bakoba bakisinga edodirekebwa wano eirwaliro eriwugirwaku n'obwidanda biweena ebiba biweire kubanga abasaawa abakugu baliwo ate nga kibakola bakitegeera esente ezifuluma uganda lwaleero okgenda bee n10 bino dokita omagina abitegeezeza abanamakobo ku kitebe kya gavumenti ekyamawulire bw'abaire ng'alangira olunaku olw'emitima abakugulw ebongera okutegereza ku abantu akabiakali mu ndwaire dino nga ku mukuzi guno lwa kugemebwa mu disitulikiti yeeidinda olw'okutaanu luno nga lina esaasire eno era nga lusuubirwa okubaaku ebikuuduko bingi joel cafko nakusakira lue lino ku lwabba tvi amacond